Simanya obalwa lirwa kuna. Obalwa lirwa made. I love you. It is the final channel B in the known gabuli Joe to better to kwa update senja olo okusinzira kulunaku or nako walero lunaku wa chiravuravu gwe yafunye ya kamuli atafunye chivalendino obulamu bwe bugagga gwatafunye kasitoli mulamu yafunye akamuli katonda yebale abafunye bingi namwe mwebale kuba mulaze ndi muline ekise kyenjawulo ku nsi olusinga ensi zokwetaaga ekisawe kityo. Tutandikide wa Rema olunaku olwaleero kuminanya ebera Valentine. Rema gambye, today is a special day to us, the 7 years in brackets, not because it's Valentine's Day, but because we runaku zade reyateba goro bwe pwa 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 pwa. Chente geza anti we runaku ompira regwanyo era muchitimba anti bwe pwa tu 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 tu. Ye airo yo gwe mulabako. Awo nalina ye Rema. Rema yeti se Valentine yonako ulwalero. Bwayo gede vyama ndiye anniversary yawe Dr. Hamza lwe yakuba golo. Omanyi, abantu abakulu abafumbo bagamba olunaku lw'owase olumanya golo lwenywe dembo olumanya wubanga dala oline miaka 18 okudda waggulu bagamba abakyala bo wamanya bagamba na ile roza nero mubutufu golo erabike nywedde. So Rema avude yona agamba nsebu nyalwe lunaku lwe yateba goro ye airo yo getulabako gwe yagano tulaga face na yenga tumulabako ekitegeeza nti no we bali e Dubai mujukira e bali e Dubai buli omunga avumirira ekikolwa kibali mu bagende Dubai bali birthday ekisibone kibasange ne baba avumirira kumbe Rema goro je yali erina okunywera ebitanda bya Uganda ebyali biganye nga kyetaaga muko amaanyi ag'enjawulo ge bajja Dubai. Rema waagambye ye airo oyo gwe mulabako jjukira ensi yonna ali ebanja Rema omwana agamba bannaye Sebunya yeetaaga mukama n'ayamba yeetaaga kituzi yeetaaga ki kumbe Sebunya ali yeetaaga bwetaazi nnyonyi kugendako Dubai bwati akube emipiira nga professional player ne Rema golo zimunyweko nga amacha player bwe kino ne kikwatayo. Rema yatugambye si byange osobola ogendako ku page ye n'obisomako mu ngeri eyo naku olwaleero abaddeyo ne ka online show akakoze obulungi era neera nga we tugamba nti Valentine omanya baserebu booki abagenda okuta obufaananyi obw'enjawulo okumakinga omukolo atusookeddeera wa Rema leero tutegedde nti Rema mu butuufu alina okugula okulungi kuba bulijjo yesula kagagoye n'ogamba balinaye ye omwana tutalina magulu ali atya. Na hile hilo watu nazako just kugulukumu kwa kwa watu lazeko mne inga abade very very smart watu Rema na makula. Those are results mwazitegede. Hila wala wakafana nyakatambula kala ganti no. Rema ya teka yu na agamba nti habe ajia kuba bulungi. Kuluna kunore njini Facebook nekaza nga habe bisere biwa li omusajja Edirisa msuza kana kambata. Ama na nivagamba na hile yaba Edirisa wali okani mamulekao. Tabi ngeri jari yetu nuzamu nga kweba kaso kubera relationship. Nga Rema bambi ya smile nga Edirisa ye mbeda. Tajisanyu kila muwa denaka mwaba na nivagamba na Rema wawona. Wawono manayo kusike chitajia. Divali yanko ko mungalo olugero ne balumala yawo nti okusika ekitajja we wofunira amoza obochi maze Rema okimaze konguzi njogera bya social media nako lwalero lunako lwa kiravulavu mukoyongera yera mwana mulezi don MC kapata don MC wali chali wa nga donagende UK naye kati no bodda mu Uganda tononya simanche nakola na enchimanyi ojja kunonya ko olumwao don MC a propose nzo naku lwalero era mu nkola ya Valentine akawaita ne bakatulaga so esawa yonna ajja kubandoze ebintu abigusa naye ngo naku lwalero a proposing de muchala woyo am proposing de ngatule yongerayo wadwe kipande ekimaze ko bana Uganda envi buli omwachi koze mu challenge buli omako za ati abamu bali nyene bakijjayo abamu kwegamba chonna chonna naye nga bano bo mwana mulenzi yakoze kifananyi nateka wapi Valentine's Day mai momo atenti chigambibwa ne ku birthday ne momo yachikolanga chikolero no mukuru yamukoledde kifananyi omukwano gwabwe siba serebu sibani naye balagira ddala nti no mu kintu kino bateka muka kasente mulavu kuba billboard eyo jibezayo printing ange kye kintu kye bateka ku billboard echo ekitundu bali
ata nukasovolo genda okuchipa angiso chite kayolu na kunaka kadera kasovolo genda kare katubale diyo bukade bubiri ya butade mkusurprising anga timbe nsiyo na eche naku omukulu tetumumanyi na ye kushosho media baga mbaa omuyayo bamu kore na kolu mbafide elechi fana nyi osovolo chinonya wesango nochiraba kushosho media neenga na chochita ambula katwe yongereyo bafide si bafide Valentine's Day Chozen Becky na ye ajaguza omulundi gwo gusoka ajaguza Valentine's Day wabula ate kibuzo babuza kimu Chozen Becky we bali kunyuma mu bifananyi na ye omwami ye nga tomuntu laze ko kigambibwa Chozen Becky no omwami we ntyo omwami we mulungi nnyo bantu bayogera ebigambo ntyo omwami mulungi okusinga omusajja omukyala wow yafuna akana ye kadikideta amiru Dikiteta Miru. Nga yeye chogamba Valentine italina kubaa. Chichina yeye. Bifana njivita ambude. Abani wabiranga. Omanji Chozen Becky. Abantu wanji wamu zalawa. Ulani wakamba Chozen Becky. Igo kusasule bifana nye bibio. Sebiye fana nye liza kwe. Wabula yeye na agama. Yeye oyo. Yoyo gochi manji. Gono gana. Gono kulachi. Mkwe yongeda yora mbaserebu. Wabalaba kuziza Valentine. Wini nuwaji. Ngabuli jo. Ebibia bibera sekise and attractive. Batyo na yakoze Valentine. Wabula. Valentine ya wini nuwaji na wenga wojiraba. Lerako munda katade kunguru. Kwe gamba kone kafuka kwa kunguru. Ngata kwa kunguru kekali munda. Ebintu webitu webibera bya nuwaji. Jukira wade ya kave Dubai. Obati satisa muko. Chomu kisomuru njire rebitu ndubyo nabi. Bise wabulengo yeza fungu de. Wini nuwaji. Tuwe yongera yo vinka. Vinka na yera bafi gundi Valentine's Day. Wachi njita bafi de. Nuzamute gedenti nse simanyi bya Valentine. Mpulira bafi Valentine. Vinka na ye. Wambara butade yo. Owa Valentine's Day. Baserebu ba mwenga ibamba de. Nuzanyumye ne simanyi. Abasajja bote bazemu bya Valentine. Baraka kwa wakazi woka. Vinka tata bibi na yete ya mulese. Kumu Valentine. Tetute gira wachi. Supaisi Diana. Onoe ya gano tulago mwami. Yo mami ya gani la dalo mutu laga na ye rana ye techiga ni la dala vya Valentine kubie njigiramu ele bifana njivivyo oja kureti ingani asinzo kunyuma komu Valentine weya supaisi dana na ye uyo wali tuwe yongela yenu waliyo shifa musisi na ya fude yo abate gira jazz music oyo oba ya beda jazz abira choba country music oyo waba corporate nyo shifa musisi gwa kuba na ya fude yo narulaga muko kuka bafide kaka Valentine wana ye muna ansonyi wabine bintu sibite gira echiga mumanyichi mbafide na Christmasi ze siri nayo ainza kunga manti zanero Valentine hiyo afunya mpado umuli hey, na ya mjia kaka sa Valentine wangi njamu walaga Valentine mgambe ya Valentine yoyo yenyini anyway President ingabuli jo Bobi Wine avudeo na wandi kukuga Facebook na agamba vana ye babi ye gwe chirabo chenalifu nye mubutufu kanchi kusomere bulunji nyinzo oyinzo gamba nimba Honorable Robert Chagulanyi Sentamon Bobi Wine Dear Bobi Chagulanyi, I love you on my own behalf and on the behalf of my sisters. You are the best thing that has ever happened to me and you know that. Happy Valentine's Day, comrade honey. Muko Sotrago, comrade and honey. Bobi Wine, what you have done na gambanti. Bobi mbutufu. Amubere dewo nyo. Yongero kujukizanta mauli ya kanuga kutusibwa ko Home Connect Properties Uganda Limited bakafuru wa real estate business mugwanga Uganda iranga nkugamba nti genda yogowe naye gala ebintu bya real estate oba wetaga real estate business ebera yonyo ogendeyo obengo osobola okubagamba poloti eno mujitunda meka okunzimbira nyumba mukola mutya ebyo na babi Home Connect Properties ebera oba ina QR code yeyo jotunuza mwe simu yo nobirango sobola okumanya details ezikwatagana ne Home Connect Properties basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 pamune nasa na kuma store Opportunity Bank Building level 2 ojo kusanga aba Home Connect Properties Uganda Limited gwena agalo kwekulakulanya kiba kya makulu nyono soka olumba nolaba ku bintu nga ebitambula ne nkugamba era tutambula ne bannaffe aba Jolin Club Chileka Restaurant and Bar joinzo kubera ngo weteraka o just opposite yo nofuna okecho kulya ekyo mulembe ngo oli mu Chileka ogenda jinja ojja Kampala osoka nopoyera ku kawo
noberanga mbutufu osobola okufuna ekyo kuliawo. It is a final channel be in the north nyizo bagamba mwena mwena. Buli omu Valentine wo golina chemanyi Valentine tekitegeza mwagalwa wadde mu banayuganda wekyo twakitegeera. Asobola okubeera mama wa, asobola okubeera jejjaawo, asobola okubeera kyaliwo. Happy Valentine's Day ku da final channel. Pastor Peter Simatimba yatandika olunaku olwa Valentine alaika akyalukwata process by process nga naye yalwerabire wemu Pastor Pira Pira we basajja abatandika radio FM radio yabo baali batabu nnyo ddala ez'Oluganda edda sebo nga tulowooza FM kitegeeza baasomako basanyu bokka naye Pira Sematimba n'alaga nti FM ate esobola okukolebwako abantu nga zanero abogera Oluganda lwabwe 100% ne bakikuba okusinga n'ab'enzungu kuda final channel kwoli nyongera okujukiza ati ba Valentine byonna birabe kuda final channel bokati TV totunulayo ne Uganda byogere tebayinza kukola bintu bya Valentine buli kyononya wakiri wobononya Valentine biri kuda final channel weba tebikubuzeeko obanga byekoze biganye osobola okujjako data ono atagenda. It is a final channel. Andai video zita tu wala data wamukole na WhatsApp group raka dinange njira nezuza kada usaji wa mwuli loyo kakalamu akutere deyo otadeyo kalipiro kalipiro jari ala njumi zemboze zokufa mbozi za bagana na kweziriku Bokati TV. Kalipira wasiza. Agenda wafumba nyamachi. Kalipiro. Omukazi kuwafunye. Mugende ku Uganda vyogere. Kakarama wawuli na mukazi wa kalipira. Agenda fumba nyamachi. Kuwa msajia wawo. Nse muti. Ano muti. It is the final channel. Binde. No, we out.